ku ndobo. Wa asarruhu bidaa'atan, ne bagenda nga bakukuta naye nga bamututte ng'ekyettunzi atundibwe mu katale. Wallahu alimun bima ya'malun, Allah amanyi bulungi byonna bye byali bakola nga abitegeera bulungi program nga bwe yali egenda mu maaso. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. bwe bamutuusa mu katale washarawuhu bithamanin bakhsi, bamutunda obusente mpa bufaanana, darahima ma'duda, busente bwali budirihami nga bubalira ku ngalo. Wakanu fihi min azahidin, baali nga omwana oyo ku ludda olwabwe tebamwinaako bwetaavu. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. bamala okumugula waqala alladhi ishtaraahu min misra, n'agamba oyo omusajja yamugula eyali mu nsi y'emisiri, liimraatihi, ng'agamba mukyala we, akaana akatuuseeko akatwala. Bw'amala okukatuusa ewaka agamba mukazi we, akrimi mathwa, akaana kano kagulumize bulungi, kateeketeeke bulungi, kabeere wano ng'akaana kaffe. Asa an yanfa'ana, oba oliawo kalitugasa n'engeri gye tutazadde. Aw nattakizahu waladan, oba tukafuulira eddala omwana nga ye mwana waffe alabika nga gwe tuzadde. Wakadhalika bwe kityo Allah agamba makkanna li yusufa fil ardi, bwe twatebenkeza Yusufu mu nsi olwo afuna obutebenkerero. Walinuallimahu min ta'wili al-ahadisi, twagala omuyigiriza okuvvuunula ebirooto. Wallahu ghalibun ala amrihi, Allah buli nsonga egyaba akutteko yawangula era agiggusa nga bw'aba ayagadde. ولكن أكثر الناس لا يعلمون يا من تبشنغو منجي تبمني. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ولما بلغ أشده يوسف ومركتو كم يكجيج ومفبكا آتيناه حكما وعلما توامو وكما ينتم وانا مجزي وكذلك نجزي المحسنين بيتبت سسلابي سوفرونجي. يوسف عليه السلام agenze maka g'omugagga akuliddeyo nga muka omugagga amulabirira bulungi nga bwe bwe yamugamba. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. naye ekiseera kyatuuka nga amaze okuvubuka, Allah subhanahu wa ta'ala atugamba warawadatuhu allati huwa fi baitiha, omukyalo ono Yusufu we yakulira yamukuza, yatuuka ekiseera n'amwegomba. An nafsihi, nga Yusufu ye ekyokumwegomba bawaliriza muwalirize. Ye Yusufu alayhi salam yali talina bwetaavu eri nnyina amukuzizza, naye nnyina yatuuka ekiseera ono amukuzizza ng'omuvubuka amaze okuvubuka n'amwegomba. Era omuvubuka kye yakola, yagenda okulaba nga obubonero obusinga obungi maama bw'akola ono amukuzizza. Wano mu Luganda bwe tuyita maama, nga ebigambo bye byaliko sayini zonna z'akola alaga nti amwegombye, naye ye bambi nga tamwinaamu bwetaavu kulwokubanga amuli akiwulira nti ye maama yamukuza. Naye ekiseera kyatuuka wagallaqatil abwaaba, omukyalo ono yasiba enzigi z'enju zonna. Waqalat, n'ayogera ekigambo kino ng'akigamba Yusufu, hayita laka. Hayita laka kigambo mu Luwarabu, tekyogerekeka mu Luganda, naye ng'Omuganda asobola okusabika ekigambo ne kibeera nga kijjeeyo amakulu naye nga kiriko akabikkirira, tujja kukivvuunulira mu nnyukuta emu. Ennyukuta gye tujja okukiwa ye ennyukuta eya a.
bwenga omuntu omukulu ojja kuba otegedde akyetegeeza. Ennyukuta eya ne mu Luwarabu tugikozesa. Yaqul Ibn Malik fi alfiyatihi, omumanyi ayitibwa Ibn Malik bwe yali ayogera mu mateeka agafuga olulimi Oluwarabu yagamba walhamzu liddaani wa waliman nudiba, nti ennyukuta eya eyitibwa hamza ekozesebwa singa oba oyita omuntu ng'ali kumpi. Ne baganda baffe abantu abaakulira mu baganda baffe abataali basiraamu baayinanga ennyukuta eyo nga bagikozesa bwe baabanga bayita ensolo zaabwe nga bagiddiŋŋana emirundi egisoba mu gumu nti ensolo eri yategeeranga nti eyitibwa. Naye wano omukyala tugenda ogikozesa ng'ayita Yusufu nti hayita laka nti Yusufu qaala Yusufu n'agamba ma'aadha Allah, nsaba Allah antaase, innahu rabbi ahsana mathwaaya, mazima mukama wange ono yampisa bulungi nnyo we nakulira. Allah subhanahu wa ta'ala yamuwa ekisa nampisa bulungi nandabirira ng'omwana. Innahu la yuflihu adh-dhalimun, Allah tasobola kweyagaza balyaza amaanyi. Siyinza kulyaza amaanya mukama wange ono ankuzizza okutuuka ku myaka gino we neegomberwa, kubanga bwe nkikola Allah tayinza kubeera nti ajja kumpa obulamu obw'okwesiima, nja kuba mulyaza amaanyi. Oba oyinza okukivunula n'ogamba nti innahu rabbi ahsana mathwaaya, nti yagamba nti mazima Katonda wange azandabirira bulungi. Allah subhanahu wa ta'ala mpisizza mu bingi gye nvudde wange abadde wa buzibu. Allah yazandabirira mu ngeri esinga okuba ennungi okutuuka wano wentuuse. Innahu la yuflihu adh-dhalimun, Allah bwe mmala n'enkola ekintu ekyo tayinza kubeera nti ajja kubeera nga yeeyagaza abalyaza amaanyi nga nze bwe nnaaba ndyaza amaanyizza mukama wange ono ankuzizza. walaqad hammat bih وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. الله تنميزا أنت ولقد همت به، omukyalo ono mbutuufu yeegwanyiza omwana ono, wahamma biha, n'omwana ono n'atuuka mu kiseera mu ssaawa yali emaliridde okwegomba omukyalo ono. Lawla an ra'a burhana rabbih, singa teyali kulaba mu mutima gwe Allah kumulaga obubonero bwa Katonda we, obukulu bw'ensonga eyo nti nnene tesaana kukolebwa mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bombi buli omu yali amaliridde okubeera nti akola ekintu ekyo, naye Allah subhanahu wa ta'ala n'ataasa Yusuf alayhi salam n'amuwa mu ly'okufiiringa ng'awulira nti kyagenda okukola tekisaanidde. Mu tafasiri endala batugamba nti omukyalo ono bw'amala okulaba Yusuf alayhi salam ng'agugubye okukola ky'ayagala, omukazi n'ayagala akube Yusuf, ne Yusuf n'ayagala alwane n'omukyala, naye Allah agamba nti singa teyali kumulaga bubonero obukulu bw'ensonga ntasaanidde kulwanira mu nju omwo, yali badde alwana. Naye Allah subhanahu wa ta'ala yamulaga obukulu obw'ensonga. Yusuf n'asalawo obutalwana, n'asalawo ensonga endala ey'okubeera nti adduka omukyalo oyo ava waali. Kadhalika nusrifa anhu su'a, twamulaga obubonero bwaffe n'abulaba mu mutima gwe nga kintu kikulu obutakola kintu ekyo kye yali agenda okukola, tusobole okumuggyako ekibi ekyo. Walfahsha, tusobole okumuggyako ekikolwa ky'obwenzi. Innahu min ibadina almukhlisin, yali mu baddu baffe abalabika nti baali bamalirivu nga balongoofu. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. Kati Yusuf alayhi salam bw'amala okulaba obubonero bwa Katonda we mu mutima gwe nti kyekyo sasaaniddwe kikola mu maka muno, ye n'adduka n'ava awali omukyala, n'omukyala n'amalirira n'agamba nti nja kukugoba okutuuka lw'onookola kye njagala. Wasabaqa albaaba, ne basindana nga badduka boolekedde omulyango, naye Yusufu atuuka ku mulyango aba aguggula. Omukyala n'amusanga waqaddat qamisahu min duburin, ekkanzu ye n'agiyuza emabega ng'amusikambula akomewo aleka okuggula omulyango. Ne baba bakyatotoganaawo ku mulango wa alfa ya sayyidaha,
ne basanga baba omukyalo ono n'amusanga ku mulyango. Yusufu ali mu kugula oluggi, bali mu kumusikasika nga ayagala ggulewo mu mukyala amuzze mu nnyumba. Baba bakyali awo bakyali mu kunyoolagana. Wa alfa ya sayidaha, bawa omukyala awo wabasisinkana. Ladal bab nga bali ku mulyango. Qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw adhabun alim. Omukyala ne yeekaza ne yekyusiza mu kitinga embazzi ku ssaawa eyo n'agamba bba olw'obuswavu obungi. Qalat n'agamba ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an, mwami mpeera ki gy'oyinza okuwa omuntu ayagala okukwata abantu bo ng'abaagaliza akabi mu nju muno? Omwana tumazeeko emirembe mu nju muno. Yeefudde essaawa eyo ng'alaga nti Yusufu yabadde amukwata, naye n'akati yeekyusa agamba bbaawe nti ki kyosaanidde okubeera ng'osasula ng'empeera omuntu eyeeyisa obubi ng'omwana ono ayagala okunkwatira mu nnyumba, illa an yusjana, okujjako okubeera nti asibwa mu kkomera, aw adhabun alimun, w'okubeera nti omuteekako ekibonerezo ekiruma. Awo waliwo ekyokuyiga eri abantu baffe abalina abantu abavubuka abakulu ababakolera mu maka gaabwe, abalina badriver abavuga bakyala baabwe. Mulina okuyigamu mu kyafaayo ekyo, waliwo ekyokuyiga kikulu nnyo. Allah teyagambye nti gwe yeebuuza abo baali bafaaki, n'agamba nti mu kuleeta ekyafaayo kino mwalimu ebyokuyiga eri oyo alina amagezi. Omukyala yeefuulidde omwana ng'alowooza, ayagala alowoozesa omwami nti yabadde amukwata so nga ate yabadde ku mbeera ey'okumukwata. Kakati amusalira nawo nti omwana ono alabika asaana kusibwa mu kkomera, ate si ekyo sinakindi oba alina okutuusibwako ekibonerezo ky'obulumi, naye nga bamulanga obwereere. Qala hiya rawadatni an nafsi wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qublin fasadaqat wa huwa min al-kadhibin. Qala n'agamba hiya rawadatni an nafsi. Yusufu yatuuka ekiseera n'agamba nga naye yeerwanako kubanga mu ssaawa eyo yali asonyiwadde nnyo eri mukama we. Qala n'agamba hiya rawadatni an nafsi. Omukyalo oyo mwami nkubuulira, mukyalo oyo ssebo wange nkubuulira, kitange nkubuulira, annafsi yaneegombye nga nkaka bukasi nga nze byaliko si bye ndiko. Wa shahida shahidun min ahliha, naawe omujulizi yali ku sayidi y'omukyala. Awo batugambira mu byafaayo bwe tugenda mu kubisoma munda, tiwaaliwo akaana akaali akatoka bebi nga tekannatuuka kwogera, naye nga kali ku sayidi y'omukyalo oyo. Akaana ako Allah n'akaatuza ne koogera ne kagamba ebigambo bino nga kabigamba omwami nti wakati wa Yusufu ne wakati w'omukyala obujulizi obunaakakasa nti Yusufu yabadde akwata omukyala oba mukyala yabadde akwata Yusufu mujja kubulabira ku nsonga eno. In kana kamisuhu qudda min qubul, singa kizuulika nti ekkanzu ya Yusufu eyuziddwa nno mu maaso, fasadakati omukyala ajja kuba ayogera mazima nti abadde akwatibwa bukwatibwa. Wa huwa min al-kadhibin, Yusufu ajja kubeera mu balimba abaalimbira ddala kubanga yabadde akwata omukyala. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin, naye singa mukisanga ng'ekkanzu ya Yusufu yayulise eno mu mugongo emabega, fakadhabat omukyala ajja kuba alimba. Wa huwa min as-sadiqin, Yusufu ajja kubanga ali mu boogera amazima. Kakati akaana akataaka akaali katasobola kwogera, Allah subhanahu wa ta'ala n'akoogeza ne kavaamu ebigambo ebyo. Kyali kyakuyiga kinene nnyo, bwali bujulizi bunene nnyo obulaga omwami nti ensonga weetuuse eyingiddwamu Allah subhanahu wa ta'ala eyagala kukwata na bwegendereza. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. فلما رأى قميصه قد من دبر omwami wamala okwekebejja ekkanzu n'agiraba nga yayulise eno mu mugongo emabega. Qala n'agamba innahu min kaidikunna, kino kyendabye nkakasizza nti bumu ku bukodyo bwammwe ng'abakyala. Inna kaidakunna azim, mazima abakyala muyina enkwe nnene, enkwe zammwe ziba nnene, obukodyo bwammwe buba bunene. Olabika gw'obadde okwata omwana ono okusinziira ku mwana atayogera Allah ng'amwogezza, ate nga byayogedde ge mazima
ekanzu tugizudde nga yulise mu mugongo mu butuufu olabika gw'obadde okwata omuvubuka ono kubanga muyina amagezi mangi muyina enkwe nnyingi ebigambo byammwe tebitera kwesigwa. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. يوسف أعرض عن هذا. omwami bw'amala okulaba ebintu ebyo n'abikakasa bulungi nga bw'abyogedde nti kirabika mukazi gwe olukwe lwabadde lulwo kuba amwina enkwe nnyingi n'agamba Yusufu wamma Yusufu a'rid an hadha ebyo bimma amazzi eyo topiki tugiggalewo era naawe kikuumi nga kyama Yusufu tubisaasaanya ebyo tubireke ebyaffe bibeere bya mu nnyumba. wastaghfiri lidhambiki naye mukazi gwe nkubuulira weegayirire ekisobyo ekyo ky'obadde okola weegayirire Allah subhanahu wa ta'ala akusonyiwe innaki kunti min alkhati'in obadde mu bantu ddala abasobya. omwami n'agusalira mukazi we olw'obujulizi bw'alabye olw'obukakafu bw'alabye mu nsonga eyo Allah subhanahu wa ta'ala n'amulaga amazima. ebiseera ebisinga obungi abaami si kyangu kubeera nga balaba amazima ku nsonga ezikwatagana ne bakyala baabwe. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. وقال نسوة في المدينة olugambo lwasaasaana ne lufuluma mu kibuga abakazi bonna abaali mu kibuga omwo ne batandika okubaako bye boogera ku nsonga eyo. waqala niswatun fi lmadina abakazi b'omu kibuga batandika okubeera nga ebigambo bibatuuseeko batandise wolokoso batandise okwogera kino na kiri nga mu bye baayogera kino imraatul azizi omukyala w'omukulu omukyala w'omwami omukyala w'omukungu turawidu fataha an nafsihi atuuse ku bwagazi obwegomba houseboy we ng'ate ne houseboy si byabaddeko kad shagafaha hubba mu butuufu laavu yamuwalampye n'esukka inna lanaraha fi dalalin mubin mu butuufu omukyalo oyo tumulaba ng'ali mu bubuze bwa lwatu. oyinza otya okuddira houseboy wo omwegwanyiza atwe ove mu kumwegwanyiza akulemu okumatiza okwate mukwate nga ye talina bwagazi gy'oli. eyo laavu ya kika ki? laavu nga yamusensedde ku ntobo y'omutima n'emusukkako ate mu bubuze agenze wala. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. فلما سمعت بمكرهن omukyala bw'amala okuwulira ebigambo byabwe enkwe zaabwe wolokoso waabwe ng'ayiika mu kibuga arsalat ilayhinna n'aweereza obubaka gye bali abakyala abo bonna nti abeetaaga ewuwe ku mukolo. omukyala ono yakola omukolo ogw'amaanyi omunene nga bwe yali nti ali mu famire engagga n'ayita abakyala b'omu kibuga omwo bonna ayagala okubateeka ku mukolo abakyazeeko ewuwe. wa addat lahunna muttaka'an n'abategekera emifaliso egy'okutuulako egy'okwesigamako babeeraawo nga bali ku kijjulo kyabwe nga batudde entende. wa atat kulla wahidatin minhunna sikiina omukyala oyo n'ateekerateekera bakyala banne nga bazze ku ppate ye n'abateekerateekera ebyokulya naye nga bigenda kukozesebwa kambe singa obeera ng'ogenda obbirya. waqalat ukhruju alayhinna abakyala baba batandise okulya. katugeze wano ewaffe mu Buganda abantu batera okulya ekikajjo nga bakisusumbuza kambe singa kituba tututte nti kye baali balya ng'amaze okubawa obwambe bwabwe n'ebikajjo byabwe nga batandise okubirya no babitematema bwe bagaaya abalala basusumbula. waqalat ukhruju alayhinna mu kiseera awo we yalabira nga batandise okukwata obwambe bali bize n'agamba Yusuf ukhruju alayhinna nnyamba ofulumeko oyite wano awali abakyala abo ogende. falamma ra'aynahu bwe baamala okumulaba abakyala abaali bakutte obwambe nga bali ebikajjo byabwe akbarnahu kyabayitirirako yabasukkako obunene. wakulna ne bagamba n'okugamba waqatta'na aydiyahunna ne batandika n'okusala emikono gyabwe mu kifo ky'okususumbula ebikajjo byabwe nga basusumbula maliba ga ku ngalo zaabwe naye nga tebakitegeera nti ddala mu butuufu bwe batuuse kati beesala
tebakiwulira muli nti beesala. Wakulna ne batuuka n'okwogera hasha lillah, tulayira erinnya lya Allah, ma hadha basharan, ono si muntu, in hadha illa malakun, tali ono okujjako ddala malayika yennyini eyajja ku nsi, karimun, ate malayika si malayika wa bulijjo wabula malayika ow'ekitiibwa. Yusufu yabayitirirako mu njogera eriwe ey'ennaku zino tugamba nti yabakuba, naye batuuka okumuyita malayika, ate si malayika owa bulijjo wabula malayika oyo alabika nti wa kitiibwa. Kubanga mu bitonde byonna ebyatondebwa ku nsi batugamba nti wali kitonde kyali kirungi mu bulungi obwa byute okwenkana Yusufu alayhi salam. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونا من الصاغرين. قالت omukyala n'agamba bakyala banne nga abalaba emisayi giyise beetemyetemye engalo nga tebamanyi nti batema mikono gyabwe, nga bo balowooza nti batema bikajjo, naye nga baweddemu n'akategeera, baweddemu n'okuwulira nti bawulira obulumi olw'okubeera nti amagezi gabaweddemu olw'obulungi bwe baalabamu Yusufu. N'omukazi ono yabatega n'abaleetera Yusufu alayhi salam balabe nti mu butuufu abadde ku kizibu era ali ku kizibu bulijjo. Yamukuzizza okumala ebbanga kye yakoze nga ayagala okubalaga nti kikyabadde kyabuwemu nnyo, kubanga mmwe mukoze ekinene okusinga naye kye yeekoze, kye yali ayagala. Qalat, n'agamba omukazi, omukyala ono nannyinimu ng'amaze okulaba bakyala banne batuuse ku kibambulira bali mu kwesangula omusaayi nga Yusufu amaze okugenda, amaze okubayitirirako. Qalat, omukyala ono nannyinimu n'agamba yali akwata Yusufu, fadhalikunna alladhi lumtunnani fihi, vuuyo nno mumulabye nammwe mwerabiddeko bulijjo gwe munnenyeza nti nali nkwata omwana. Kasa nammwe ekibambulira mukiguddeko, naye munsaasire bakazi bannange nze abeera naye, mwe bakibaguddeko olw'olunaku olumu lwe muzze ewange, naye nze amukuzizza bannange ndi ku buzibu. Walakad rawadtuhu, mbakakasa bakazi bannange omwana oyo nze nali mukwata, annafsihi ye nga tabiriiko, omutima gwe nga sigubiriiko. Fasta'fama, omwana n'aguguba. Omwana oyo nali mukwatira ddala. Olwaleero nange mbakakasa mbaatulira bakazi bannange sijja bakweka yampitirirako. Fasta'fama, omwana nayakomba kwerima. Wala in lam yaf'al, naye mbabuulira bakazi bannange omwana ono bw'anaaba takoze ma amuruhu, kye namulagira okukola, ajja kuba ku kizibu, oba la yusjananna, agenda kuteekebwa mu kkomera, wala yakuna min as-sabirin, ate mu kkomera eyo agenda kubeera mu bantu abatulugunyizibwa, abawansi, abanyoomebwa. Mukyala n'akakasa n'abuulira bakyala banne ekituufu nti omwana namugamba, n'akomba kwerima, n'agukuba, naye era bw'atali kikola aliraba akanfaamu. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. قال ناغamba ربي يوسف ناغamba webituuse abawulira beegeyo omukazi awera enkolokooto. Omukazi yeesomye agamba bakazi banne nti omwana oyo yampitirirako wadde yagaana naye kiribedda sosole bw'atafa. Qaala n'agamba rabbi sijinu ahabbu ilayya. Yusufu bw'amala okuwulira ng'omukazi amwewerera n'agamba ayi Mukama Katonda wange, ekkomera mpulira lye nsinga okwagala. Mimma yad'unani ilayhi, okusinga ekyo kye bankoowolera ngende nkikole. Wa illa tasrifu anni kaidahunna, naye bw'otonzigyako nkwe zaabwe n'onzimpugulako, asibu ilayhinna, omutima gwange guyinza okukyuka ne gubeera nga gulowooza bo. Wa akunu min aljahilin, nembeera mu bantu abasiru ddala. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. فاستجاب له ربه، الله يغناموانكلا، فصرف عنه كيدهن، ناموغلك انكويزابwe, n'ayanukula edduwa eyo y'okumutwala mu kkomera, era bwekityo n'atwalibwa mu kkomera. Innahu huwa as-sami'u al-alim, Allah muwulize era awulira nnyo era amanyi bingi. Yusufu yeesabira ekkomera, si buli muntu nti ali mu kkomera nti muzzi wa musango munene, abamu balangibwa bwereere nga bw'olaba Yusufu alayhi salam. Ekkomera alyesabira asobole okubeera nti jajja okufunira emirembe okusinga lw'anaabeera eno ewaka ng'atulugunyizibwa ng'obulamu bwe tibweyagala. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى
حتى حين ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ولuvanyuma kyabeeyolekera bulungi bonna abasajja b'ekitundu ekyo nga bamaze okukakasa